Samuli Uganda. Ya. Ah, abazadde bonna mwenna abali wano, omulanga gwerawo ogusinga. Ah, mugoberere nnyo abaana bammwe bye bakola. Ah, ekyokulabirako, abakabi bonna bonna be tulabye mu nsi, naddala nga bayitira mu talent. Ekyokulabirako ekya Lionel Messi, mumumanyi Messi. Messi bw'aba ayogera kugamba nti ali jjajjaawe eyamutwalanga ku kisaawe n'omukubiriza okusamba omupiira. Jjajjaawe Cristiano Ronaldo akugamba yali taata we eyakolanga ki, yamutwalanga ku kisaawe n'amukubiriza okusamba omupiira. Unfortunately, yafuuka star nga taata we afudde. Abantu abakulu abali wano muyinza okuba nga mumanyi be bayita aba Serena Sisters. Just obamanyi? Yes. Tennis. Ah, abo abawala bali bakuba, kati bakazi bakulu, bali bakuba tennis. Bakugamba nti taata waabwe abatwalanga n'abateekamu amaanyi, n'abakubisa n'abakubiriza. So omuzadde ali wano wena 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 ng'ozze kuwa mwana wo kuwuga, manya one day, one time, omwana oyo agenda kuweerera, agenda kuweereza, agenda kuweera obujulizi nti omwana wange oba taata wange yeyanteekangamu amaanyi, nagamba wuga wuga, najja nga kuggala nga zino, nakyaliiga, nawerekera, nakola ki. So ebitone, njagala kwogera ku bitone abantu batono nnyo bwe kati. Ensi ekyuse, ensi ekyuse. Edda batugambanga tusome nnyo mufuke ebintu, tusome nnyo mufune emirimu gya gavumenti. Era ffe mu biseera byaffe twakuba nnyo olw'okweyigayiga, olw'okusamba omupiira, olw'okusamba omupiira nojja waka ne bakuba kibooko. Naye awo ensi evuddewo, ensi egenze eraba nti talents kati wewali sente, wewali ekiramu. So omwana wo aba alina talent, gisuula, ate giseemu amaanyi, ate gikulaakulanye. Ebintu emirundi mingi nyo gyosobola oyitamuka oyamba talent y'omwana wo. Ekisooka, Erina kubeera eri. mugulire, mugulire byebyetagisa. For example, ebintu by'okuwuga bino kyemanyi akasente, era abazadde abatadde abaana baabwe mukuwuga mumanyi kyekitegeeza. So ezo sente zoteekamu tolaba nga zisudde. Omwana bw'aba nga asamba mupiira, mugulire engatto z'omupiira, mugulire jersey, mutwale mu academies, muwerekere nga ng'osobola. One day, one time, nze mbabuulira, nze ng'omuzadde wa Felista nkirabyeko. Felista asobodde okusoma primary yonna yonna ku bwereere, secondary school yonna, Sas College, bamu okuva ku senior one paka ku senior six bwereere. Ate nga ndi sure nti mwanasigala nga wampisa, ne ku university ziri awo zimulinze, era bunamala senior six bwati nga zonna zijja, twagala twala Felista, twagala twala Felista. Gyensembyayo ku bannabitone abali wano mwenna, abaana mwena mwena abalina ebitone nga muli wano, waliwo enemy omu asinga okutta bannabitone, ali omu bwati. Mumumanyi? Temumumanyi? Kakubagulire nabonu. Enemy wokutta bannabitone oba okutukwonona ekitone bakuyita Mr Mpisa. Munnakitone yenna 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 atalina mpisa, omala biseera. Ne bwobanga gwasinga okuyimba mu nsi, ne bwobanga gwe muwuzi asinga buli obateekawo ddala, naye ng'empisa tolina, mukwano gwange, omala biseera. Empisa kintu kikulu nnyo mu bitone. Obanga lekwasamba omupiira, ndabyeko wano abasambi b'omupiira bangi nga babakobye ku tiimu, ku national team, ate nga tiimu kweyimiridde ne bagamba, "Seba, ah, nedda, tugiye Premier League ekugoberera eyo." Mulabye abantu bangi babaganye, babagobye ku teams, babasuspendinze just lwa kigambo kimumpisa. Muganda wange omuwala oba omulenzi, ng'owuli olina talent, ekintu olina osooka okukulembeza zempisa. Beera n'empisa, buli muntu ajja kwagala, buli muntu ajja kwagala. Naye ow'empisa embi, musikulo teri amwagala. Eyo bannange, mwere bulungi.